Ekitongole ekitwala ebyempuliziganya mu ggwanga National Broadcasters Association kiyite NABO. Kikulemberwa gayo ono akulembera NBS, King Kalisa, chairman wacho. Ekitongole kino kye kitaba radio nezi TV mu ggwanga zonna bagwa mu kibiina kino. Singa babeera balina okwemulugunya, ekitongole kino kye kiyimirirawo ku lwabwe. Bano nno bavuddeyo n'ekiwandiiko luva okwaya ekitwalaganya UCC ku nsonga za Pulezidenti Museveni ezokukola gundi presidential address yabadde ataddewo buli lunaku olw'essande. Okusinziira ku kibalo kye bawandiise, bagambye UCC ne bagiraalika bagisabye ebabuulire Museveni agenda kuba ayogeranga ku ki. Bagaanye President Museveni okujja ku TV zaabwe ne radio zaabwe okubirawo kampeyini. Bagambye UCC ino kiryalinga Museveni byagenda okwogera. Agenda kujja kwogera ifa mu ggwanga oba kakodyo ka kusala banne ensawo kukuba kampeyini nga baneta bakkiriza. Jukira, President Museveni ne tiimu ye ne gavumenti bwe basalawo kampeyini zigende ku mikutu gy'empewo. Kati bano bagamba nti ne Electoral Commission yagamba nti ebintu birina okubeera free and fair, ge mateeka ge baabawa, owa nuupu bwajja alina okujja afuna obudde n'owa NRL n'abasigadde. Naye agamba nti babadde nga babalemesa nga babakuba ekikono okukyaza abo opposition. Era mulidde ebifo bingi bwebweni byatagenze ku radio, mulidde ebifo bingi nnyo mulireti byatagenze ku radio n'abasigadde babakyojjanya baboogera ku mpeerudde ne zivaako. Kati abannaabu abatonda radio zonna bagambye nedda Museveni tebagenda kukkiriza ku streaming ya Museveni ku radio zaabwe ne TV zaabwe bw'aba tabasasudde ekyo kimu, oba abatakkiriza babaka balala kukola ki aba opposition nabo okuteekayo ebyabwe. Kubanga bagamba mbu Museveni ali mu kubasala ensawo yeefuula agenda okujja okwogera eri eggwanga naye nga bw'agenda kubakozesaako omukisa kubiro kampeyini. Ne bagamba UCC president wabajja ne kampeyini ze alina okusooka abasasula ez'obulango, otherwise tebagenda muteekayo. Ningamba okay tunaulira ate mukimanyi government ena radio za aina ntono nnyo bajjako mnamanya. So bwe kutebeulika tulinda oba okusaba kwa NABU kuna ateekebwa mu nkola, kuba yeegambye they will not allow the president to come and campaign nga atawala president yabagano campaigninga. Ekyo kwe kwogera kwa bannaffe aba NABU ekibalo kye bawandiikidde UCC nga balaalika Museveni tageza najja ku TV nga agenda kubirawo kampeyini mu budde bwa speech bwagambye. Kuba Budulwa Sande asazeewo ajje nga ayogere, lwaki asobola okwogera nga Budulwa Sande nga tugenda mu kulonda? Alabika akoye okutambula nga ayagala Budulwa Sande alubikengako abe nga leediyo yaziwamba ayisizeeko ne paasi ze ez'okumulonda n'okwewaana. So bagambye nti nedda UCC esookeeva yeetangaze nti Museveni bw'anaabaze okwogera ku mpewo tagenda kusaba kalulu, agenda kujjako le adresi agende ku bibye. Bwe kiba kiganye basoke bakwate buli radio na buli TV bakisasule sente mwobo okundi ba broadcast wa Museveni baloke bamuteekeyo. Katulinde tulabe oba okusaba kuno kunawe ba respect n'ebirala ebinadirako ng'ebyo ziwasoma numero mulimu eraba.